amani era mwagalabye mu extra zaffe kansule muli bulungi ffe tuli bagumu side eno weewaawo si bwe kiri mbayise kubeebaza kuba ku artist tewaba mawulire mabi na malungi bonna gaba mawulire solongazi oba tolwepinze oba tosse kadi ndi kubeebaza kwongera tambuza linnya lyange na show yange nakunyambako ne mupushinga ate sho extra zemba lyo so singa temukubye nnyo muliro eno ngeri gye mugukubyemu ndowooza ate ewalala kyandi yitiridde naye kasita mupise epise eno ne mukipika okitegeera neri ne kitambula fiiti sirina nnyo bingi byegenda kwogera okugyako owuliriza mmwe bye mwagala okumbuuza kuba nze ebyange nabyogera byonna nga tugenda mu sho ekiriwo beebaza kubeerawo nakubayita ne bujja ebisigadde kuddamu bibuuzo byammwe kuba bangi badde bankubira nga buli omu ayagala wano nwano naye nga ofcourse sijja ttambula buli wamu mu mbeera eno mbeera eri mbeera eri nga talina byakukola kati mbayise wano buli omu jja mukkiriza amuzeyo ekibuuzo kimu kimu bina abaliwo nziremu ebyo ebibuuzo neyongereyo binyuse kaki esimu yo jajijjawo ate ndi siriyasi ndi mugambwemu so kati wuliriza ate bwoseka ombuza ebigambo bye nnina okwogera nga ndaba kale nga golinga alaba tivi oli kukome fananiramu otyo mbalanguzi munsesa anyway byebye byange kubeebaza mwebale kujja lugogo nawalawe mbadde emukono ne musalako kaliro ne musalako era mbalinze ne kayunga enkya ku kati k'omu mbalinze n'eryantonde mu kisaawe ku Friday mbalinze Mbarara University Inn ku nga 14 ye Saturday mbalinze e Masaka ku Maria Flow yamandeni mbalinze ne Mbale nga 21 era mutambule nange nga mutambude nga muspreadinga good news ne bad news yamani lingira ddala okulabika nti kikwata kuba na Uganda okuva statement bwani yogera amanyi ago sigira kuddamu n'abalimi abavuddeyo mu nnimiro bawulidde gye kabaluse soka we introduce amanya ne ddoboozi sijja kuddamu buli omusi nze msichi enkola ne BTM wavayo na criticizing a sound ya promoter Balam yavayo na posting anagamba teyategeera singa yategeera oyina audience entono yandibadde akuteramu obuufa teyategeera audience gyogenda kolera naye nga sound yakuwa yali asaanidde okusinziira ku statement gye wamugamba ku stage so simanyi Balam kati ojabuuza bandi ogere osobola okutandikira awo soko mali yako simanyi Balam simanyi okusinziira ku state gye mwakwataganamu naye enkolagana kubanga wamugamba wamuwa millions za tani z'ebyuma mu basteji okusinziira ku value for money sente zo zaali zitunkana omutindo oba ye ng'omuntu enkola ye yakibogwe millions za tano sente nyingi obozi wadde omuntu ng'opangisa sound ate nze bwe mba ng'olyanguze kuyimba abammanyi nga banguze oba aliwo omuntu omu oba babiri making a sure mba wa my best performing to the maximum kati Balam ye waba alabanga sound ye yali mulungi naye bwalowooza kubanga nayisigwa na sound mulungi eba ndowooza nga minisita naye kyenayogera ensi yona yali ekiraba sound yali mbi microphone zaali tezoogera screen zaali teziriike emu ya side emu yali teriika abaaliwo mwakiraba natuka ku stage ne mali dakiika abiri nga tekuli sound nga teyogera kati omuntu ng'oyo ng'ate wabadde omunoonya enkeera ba show before show ng'omunoonya olaba bali siro mu kuteekateeka ebintu byabwe nga tafiikinga simu avayo n'ayogera ekintu bwe kityo era omulaba nga Balam yayogedde n'omuleka nga Balam ayogere naye nga sound ye teyali mulungi sijja kimenyamu sijja kirumamu yali alina okukola omulimu gwe gumusasuzza yakole oba nze ninamu abantu basirina kuba nsaamugamba njagalamu abantu bwe bati bogenda kubira abantu bwe bati nze namuga jangu leeta byuma tukole ne musasula okitegeera kati so ekyo bw'aba agamba nalina abantu batini nalina ki
ejo kiri jali yali ayino presentinga ngaba ayino presenting ira abantu so that nabalala abalabye sound bagambe numbers intini naye ate sound ya bala munungi sound ibadde nungi numbers ziwadde intini kitegeera kati so bala musina che muongera ko kirala ekyo byo muya kiraba yaman Gravity omuntu jo manyife tuli ba representative ba bannansi. Kituufu. Bagamba gravity omuntu jo bukyabeerawo concert ze zonna zibaddenga zijula tu maximum. Abantu abamu nafulumya nofulumya. Gravity kye kyabadde all this time around. Baalabye ekyo nga tebategeera. Baya gravity oba yasaalongo. Sinza. Sinza kugamba mu jo kye kyabaddewo. Naye nze nkoze cricket over emirundi. Cricket over yokka sijja babalira zino zi Freedom City bikye emirundi egi. Etano kuno kubadde gwa mukaga gabuli show selling out osokera kumacha ngo ina business yo subula buli je binde gababigula mu kumangu mangu speed speed nokera ne byekwatamu ngo luna kulukiranga rubi ku kumulimu ngaula bambu Argentina kan ku example ya mpira Argentina ali timu ya amanyi mu World Cup ne kubiwa Saudi Arabia Ujegeera, tekitegeeza mu Argentina ebannafu yatayinza kunnyonnyola nnyo mu bankuba lwakino. Kati nze show yange nafunye abantu weewaawo si bangi nga ba last year. Nga mu kwepiikya ne shows endala. N'ebyo bibaawo mu business. Leero ofuna enkya n'ofiirwa. Era kye mmanyi buli ali wano yali afiiriddwakokko. N'abaako kyabala ne kitatambula nga bwakibaze. Ekitegeera siyinza kunnyonnyola ngu kyava ku kino oba ku kino. Lunaku sijja kwekwasa na kintu kyonna. Nebivudu byali bingi ne sinza biye kwasa. Waliyo eri awire ne waliyo gundi eri gundi. Ebe na sijja biye kwasa. Lunaku lwake era nga rubi. Okitegeera nga si rulungi ngenda kwendala. Yaman. Ona olwe nyini. Niki. Mwogera nyimbi abayimbi. Olwali ka abayimbi bangi. Yaman. Na ye abantu bateka nnyo minzani wakatiwo ne wa Mickey Wine. Twagenda okulaba nti press conference ye twasembayo okola naawe watugamba nti wa Mickey Wine tejja kuba yadde n'abantu baweyinga nga balaga nti eri ebaddeyo nnyo okusinga ewo of course abasinga kerere ku ticket ku social media bali nnyo saidi zeryo kimanyi kyenjogerako then bwe mara bagamba mutagenda funa baba yafuna kirungi weewaawo nze kye nalaba nganze after show yange byenze na ku Monday Tuesday abantu ababadde erugogo bayinza okuba tebabadde bangi naye bakwata n'obayiwa ku jahazi pia that means balina n'okuggala emiryango mukulaba okwange abantu benafuna ku cricket over erugogo mbabateeka ku jahazi pia baali emiryango bagiggala era kiri kisaawe kinene toyinza kutandika kikompe yalinga nnyo ku ki Yazi, ate nani stop ate ngo chikola every year ole ko gambe kati gravity omuntu jumusobola tegera oba tochikola ngako togena mukona flaga celebrating tegera ewanga abantu baliyo ne wa Mickey Wine wali aba mumala chemanyi we wato iza comparing anyo jahazi ku cricket over lugogo lukubo tegera lugogo eri lugogoma Ujuri ya lugogoma, abantu bajikuwa gumu na duke misini, naga sida yu. Na atenze, ni next year nginda kula cricket over lugogo. Uchegira, kati so, sagala mulimbire, dalaba wakizu wa isala babali imbe imbe. Mbu, wali uombu, chibu, chichi, oba chichi, oba chichi. Zini musajia mkozi, zini musajia mpamba, pise mutaro nyingi. Uchegira, yensonga, ejira kama ndi wamanyi, yensonga rachi nze. Kenafunya abatini, buli umu ya celebrate nze. Buli omuno mulaba mukona flaga nga awagaga mabana itu muli na lero kitegeeza ati ndi strong so nati omulala yafunye kyenafunye byandibadde tebiri anywhere bwetegeera kuba otunulira awiro longomba tewaliyo bantu bali awo nga betwali tusuubira mbu awiro yegase ne chike eri bayitayo batya ku zowi waliyo show nayo tebali
tebyali tebali ombubanji nyo we wawo bali na bibayina naira tembogera ku tegera ewa miki waini we nyini nyini ngatuze mu reality muchimanyi mu bana mauli abali wano abantu abaliyo bali basamu samu tegera yaina yo nga miki waini kumanyike era yaina okubaka tingatta ante ya tambuzi ye yakana kubaya abayafuna simu tuba tuchogera ko nawe abayafuna according omuntu emyaka jona ja yimbire ngatakola nkosho nagalo kozesa opportunity binegiri politics egiri jagudde mu ndongo nafuna ya bantu byafunye aino kudda mukona flag awage na hiyo de kitegeza mbwa nsobola Everton bwe kuba Arsenal ba Man U ba Man City tegeza mbuna mbwe esobola Man U ba Man City tegeya timu nene sigala nini legibility utegera oso mukisa kusokera nga mubi utegera Cristiano nata wangu la World Cup mukali ya hiyo na nete kitegeza mbusi wakabi kali jange chatuse wo banje ba celebrate nze nete chinji ja kombo isimu ya ino jikyo jikendeza ejo de chinji ja ko mbo sirimuka ndi muka kwa ebino ebintu mbikoze emyaka mingi tegero ogumu gwata gaddemu nera still sigala ndi strong iranga basubiza next year tudayo ya man Ravitikiza politics ke yakosiza mu ndongo era abantu basinzirawo ne bagamba nti gwe okugenda nga ochonke ososonkereza ekibiina ekimu oba n'omukulembeze w'ekibiina ekimu ky'ekimu ekyavuddeko abantu okujja abatono sibasonsonkereza era njogera mazima mazima ne gabaluma mwene mufuna obukora obabwitwa obukora obuntu ntu bwamwe ku tiki ku social media z'enjawulo nemufuna timu nemukaga tumulumbe tumunafuye naye kino mbalayirira teri ayinza kunnafuya ekyo mukimanye era buli omu ayogere nga akimanyi sisoboka okitegeera ndi strong okitegeera ndi strong very strong ate sijja lwekera okwogera mazima bro njja kugwogera kyendaba mbu kituufu nze sigenda kuddawo otandike okwekweka banange bagenda kunvuma kuba abala basalwa ne batabavuma lwaki mbu tebalina kumbeera Kusegera. Nuri na shana kula shu ne musala wana tambula wini bata mwogera ku. Rakuba chimba abeda wati. Tegera ninga nkoko. Na hizi wabe lawe itali chitufu nja chogera. Ya man. Kwa chavyo na mgo maze chiburucho. Mkuru wa manjidu anga salo ngo siraji. Ya gama anti ya kusingi. Ya dala abantu. Ya kati ya kusingi. Na alaka nevyo. Liyafuna mchiburuchi. Na agamba wanao wako gama anti wakola. Kula gevi okufunye. Ito cha akabisi jia chidamu. Ya nsingi ya dala abantu. Kina tayo ulu imba. Walu itanje ulira. Ya matuleze. Nchangi na tayo yaka imba. Baka itanje ulira. Bifunga sina genda kayunga jeni na shu. Edate wakiri zanga. Edate wabayi ingi. Wagamba ya wabayi ingi za. Okay. Kale, mirundi minji tuwa denga tuwa barugo gonge juda abantu. Joji kubie. Kumulundi guno chaganye. Na ingo muntu ye namo business. Watu de no fumitiriza mkubiche vinzo kubanga vya alete de business yoro wale okusala. Okuta zambula bulungi. Naka isala nyoko ye kwa samu ntu ye nae kuwa kukwende siga makulosi yangi inafunye tegele. Echombani na chandu ringangomu sajja. Zibi nafusija gamba kundi yono ya chilese. Ngawe ngame mbo hivu biyari binji. Nesi jaya biye siga mako. Kwa wana Uganda banji. Jasi unakuluke iranga rubi. Niluke iranga rubi. Sisa gamba chafu de kugundi. Chia ono teyakola drive. Ono no. Gawa rubi basobolo kuja. Ndiyo te basobolo de kuja mubunji. Next time bajja kujja. Ya man, sija kwe kwa samuntu yenna. Musi ni bani. Ani. Imwe. Galaxy. Ganda mulimu. Ne mulimba na bachi susiza Galaxy mususiza omulimu. So chama ni guza gravity. Abantu abali kusobe. Sosobe diyo kwa abantu kwa ogera bingi. Bagamba nti gravity za kore ebingi ku cricketo vera nga kubira dala but this time around nti chava kudwaliyo lye busabala omusenyu ne cement lokwata ku masanyalaze ge bagamba nti Bobby Wine ye yaleta flop eno teri mu yaleta flop nti bagambye nkiddangana ngira kiddingana mirundi jonna sigenda kwekwasa muntu yenna ku show yange butatambula nga we nali nkibaze okitegeera ate saba gamba mujagala mu bantu we bati
zenanga neninda abantu bajje abazi ensongo lacho la bembera yali bwetu saundi mbibuli chimunga chinta buseko ne still ne nyimira ku stage ne nkola chi ne nyimba atene ngira ne wala ne nyimba nga business zenna business da zenkola ukira ku majene bigano tambula uchegera tichegeza inda kwesiba ku muntu mukati ono yali chikoze a wanera muri mwa batanyega nko Bobby Wine bulambu abwe nga naita kula nkona shonga javane mu industry nga takoze show tegera nga itanye ganko Bobby Wine bana tega muri muna ababera naye era shuni bazikwa ni satambula mulungi bakwati mugenda zikuliriza omanyirwa ati mbuba nafu naye change chale cha sombodde bulyo mute bachikiriza zeni mtu mfirwa ngero mtu omulala ye nakira kumacha nabako kagoba ne kagana nemmo mulinga bagamba mbunze nze sifirwa zendi katonda otegera kati sigenda kuchesigamya ku muntu yenna otegera ebyeddwaliro bya ddwaliro ebyendongo yange bya ndongo yange kyatuuseewo kyatuuseewo sinza na kizza mabega nina manya kati kyekiddako yamana amanya banyuma kisho omfundwa ekisoboka nakyo kwanje nakyo kisoboka zendi operi ku bandya kisoboka nakyo ngeri ku bandya otegera nakyo kisoboka zani musa jase o business man ni rero mfiri eja ne mfuna arabwanje kujja kyovo yabo yogezo oli mugu mukuba ticket zoto waziraba obandi akalankole ntia mbere munaku wapo ki ouli ya chukulumo kubanga machali strong mudyo muri yoga bani ya chidi saja bani ya chidi bani ya chidi tuge muka chidi tuge bwe chidi sina mbuzi jenguze mbagabu nene mujia ni mbawa aiche mulia tenu balutalo tegira sala mchu usebi no bintuwe uga damu amanya kugwani platina mwemi yanzi ok kukwa mwemi tegira abantu bagula tickets tebaga nate kujja abagula bajja omuliala so kugula ticket ku sawa 5 kubo milango jali migule bai sawa 5 nadde wakana ga mfunye ticket yange omulana akolerako content we gwaya galo kitegeya nengo lya baguze ticket ye abagula ticket bali banji bunafuna sente okitegeera naye ate siri mu mabanja gamubwe mulowooza tegeera ngaba leno akakali singaba mbamanja ne batwala ebintu bye sibwe kirinze nkola show yange ku mu budget yange tanenji ko lya mu budget yange ne machi no teka wano bwe njagenda Galaxy njja basa bayo kulango malemba yimbire kuzina gundi okitegeera tubigatte wetu ti tegeezo kala chindi strong wasikira ku machanze ninga ngira kola show nenji janga simanyi ngeri je nkola show ngeri je mva mu show okitegeera sawa abantu bagula tiketi abagula bayingira Vai zokuwa bali batini ababu naye ate bayingira. Yamani, tulebira bibindongo. Olowooza kino kireka wakalia ya mwengaba yimbi. Polisi ya imbunongo ya jiji ankalanya da. Otegeere bye bintu bya side eno side eno side eri. Da just cut fawe mitu emigumu. Ensonga lachi fwe mukira tulaba wetuli. Naye nga era abatiitizi temukira bawulira. Otegeera. Omanyiga inaga teri gulire bina dunji ku yimbi. Era zo mba ndi wano nga ni mauli ze mba nkola steel gobanga evo mpostinga ko bulina kunokera no njogerako erinya lyange lyongero soundinga otegera ye politics ya byonona ya bichankalanya otegera abantu be yawula yawulamu abali abemikwano bekuba otegera buli omayi no oluddanze nyimbira ono ze nyimbira oli gobanze sina gwe nyimbira nanze nyimbira mpa decente sina luddamu ze ndi wagundi ndi wagundi Yesu ngaraji ne ulina bagamba ku press conference yaliwo before show tinze bwembanga NRM maza sudengera genda nyimbe na sigera gamba bantu mugene muwagiri mu NRM mwakaro bwe abanupu bwe bamanya mbu gravity tumweta agatu yimbire ne bajja ne bansa sura nja genda nyimbe DP bwe ngamba nja twagala tuyimbira nja genda nyimbe na sigera bagamba mugene muwe DP akaru oba muwe nupu akaru sisali yabo bana Uganda tegera nze nkola mulimu gwange nga artist tegera wewawo mulimu kyotoza kwewala bwendongo yayononeka ba promoters okunjulira engere ndongo gyetambula mbitambula bubi yamani Daddy Sharon muyimbi munnomu yafudde na aluyimba muti amweluza baita kapakati oina buzibu kine kapakati ebisi ekyo sigenda kiddamu omulala
Break zo kweka kanyamu ngomuntu ne music ayino sigalanga atambula kuba mulimu tegera nizo kakana kati nga mauli yegano ne sijja nga nkola akola zi interview buli wamu tegera bukati chikoze kati nemba bulira ne mumanya cheche chiche endiko wache maimba demo ebuza one yepa akapanka kati yaulira apya
ngabuli mwa agala manya kitegeya era so kuta sigala nga fulumya music ninga wenkola ne projects zange endala ezili out of music mbozayo abantu bagamba nti mususe nnyo okubuukira ekintu ekibaawo mu community ne mukolamu ennyimba abantu bagamba mbu babaga music asuse abantu bagamba muwemula nnyo abazadde baswala okutuula okuwuliriza music wamwe n'abaana kana kati ne bagamba ekyo kyokka kyokka kiyinza okuba nga kyekyaganye abawagiza abamu okujja mu concert olaba style yange gyennyimba gyenzennyimba okuba nga ntandika oyimba na yimba ninga walumba olinga olumbo gw'oluniemu ojugira mu 2012 nejija nenyimba kano kendeze kabijanjalo bibezi singa bibije zeze nyimba nejija nekugamba kabaka talo ndi bwa mama tayo na malaya tagati bochegera ebigambo byenze nyimba sibichusanga ko era munumu abaga gravity waleo tuyimbire ebintu ebirungi lero biki byoyimba sichusanga ko nenyimba mbuzi za kutudde goma kitegezaje nenyimba okwepicha nenyimba anyway music wange yoyo ata bayimba music yoli omulala nabo gye bali ntegere abantu balina options lero nouliza kino ekya sigenda kwekuusa ku kintu kyonna kyobutatambula bulungi oba kutatambula nga wenalingi baze olunaku lwakedde nga lubi sigenda kijjawo olunaku lwantabuseeko lwabadde lubi otegeera terwatabuse kunze nzekka n'abalala bwena lwabatabuseeko lwakuba kati nze ali strong ogwe balina otunuzaamu emundu okitegeera era singa nali munafu temwandibadde na wano tega ne muzze mugae kati katugendeyo tulabe nga awoloma ade n'agamba nti gwe toli muyimbi wabula oli muwe muzi mu industry oyinzamu wabubakaki awesigena muddamu nga bwe nagambye ono gwe yaŋŋambye ani gwe yakyusizika no esigena muddamu buli artist sijja muddamu tegera baleke babere mu kona fulaga baselebuletinge naye nga bajjukire mbu olugogo njikubye emirundi emeka njikubye emirundi egi etaano buli artist amanyi selebuletinga gomanyi lugogo nze njikubye emirundi etaano ate mu industry nkozeemu ebintu buli muntu byandyagadde okukola okubeera nabyo kubafenna abali wano ddala abasajja sijja kwogera ku bakazi buli musajja yeegomba okuba ng'azimbidde famire y'ennyumba okitegeera ng'ayina bwagamba mbu nina n'ekyalo kyange weesobola okudda nenneebaka enkeesi biganye kati nze byona bifunye mu ndongo kati nga tonagenda mu kona fulaga tunula emabega ogambe naye ono gwe ennumba yayimiridde atya mu bulamu bwe okitegeera gwe weepimeepimemu ogambe ono musekerera flopu ye gye yafunye leero naye ayimiridde atya otegeera bw'aba leero tafunye emabega abadde afuna omwaka ogujja anaafuna otegeera oli okwogenda oselebuletinge so toselebuletinga nga tonneeweeyinga yamaani so nga bwe yabadde engo ngatigwavitedde ye yagudde aba badayimbira miliyoni 2 ali mu 800 agira zimpa 8 mu yimbi zino n'obwerera ennyimba temukimanyi nimulooti tokimanyi nze kuno okuyimba kuyimba bwe mana mukama yanyama nenfunamu ssente nenfunaafunamu kale byenfunye tekitegeeza nze kijja ku mutima okuyimba nzesanga ne audiensi nga ntu bangi n'ennyimba just otegeera situnuulira nnyo ssente bayiza abadde atunuulira yakimanya ankubira essimu aba ayina ekinaana akiipa ennyimbe amanya ga involved ate nga waggulu wateekako kampani oba abategesi mukunoonyereza ne batugamba nti gravity yaleeta kampani oba eya nimuro naye nga ye yakoze eki yetegekerakankimalireyo ddala ne tukulaba nga ne shows ezeebwerwe oli actively involved kati message nze gyenkusaba gy'osindikira abayimba abatya okuyimirira mu bivulu naye beetegeka nga balinda promota olumu nga ne bapromota babasala ebbeeyi ne babajereka message gy'osindikira industry yonna yonna omuyimbi olaba sente zino zetukubirira kyalo ku kyalo osobola okuzijjayo n'otegeka show yo kubaffe tulina favors ez'enjawulo nze sokujja ku tv yonna ba radio yonna ne mbasaba obulango ne babumpa ate promota kyatasobola tegeera so obuyagala okwekolerera show yo gyekolere ate nze binyumira nga nkola show zino tegeera mbanyumirwa ensoka laki maliriza sifunyemu ssente naye nga ndiyape n'omwaka ogudda nenzere bagamba nayi
Nebuli tituwaga baga nte yafuna. Nehile unga jarienda. Banyu mirwa. Ate neso vula. Oshegira. Era tute abayimbi temutiri ya obo ulido weso vula. Wete kikile shoyo. Zwa nyaba ate sibe nyambie kwa mutenge kasho. Banji nyoba chimanyi. Sijia mensho ni ngono vuli. Neba chimanyi mba yambie kwa. Ne tute kasho za wene sibe ilao. Ya manji. Mubufu obo nyini. Ulaga oline sanyu. Nete watawate watagetinga. Kezi na kubile simu na kubuza wadoo gendelea chiku ukulagesa nyu kwechu noga atevi kuata ku. Na hili samu rao di show ya badene vizibu zibu. Joseka mwenye chafu de. Joseka mwenye chafu de yo kukula chunucho na chuna kugira show yo. Chiku wache kukira chie liba imbi. Hali nange sali ku Joseka mwenye yo. Wawuli na muka atevi mkuata ku. Sila saame isho ni ngangawo yo geti. Iraka ni mwaba chukuliza ni mchilika. Nawe nechukua adako. Nawe nechukua adako. Rabi nechusembayo. Sebo. Kukudawe notugama antyo mwako kujia. Tudaye nukogo. Watie rande miki waini nasala huku na kuruta deyo. Na hiyo nadaye kujahazi. Na wakambi ya wandote vanso vora. Kutekira. Tudamu liyari temuwe mbine vitu mwani vya propaganda. Tebanso vora mazima gaka tuonda. Tebanso. Ndi wakami mwe wakai mwe. Nune vya darandi mukanzi. Teba anso bora, oruna kusokera ngalubi. Cristiano na ingira mwisawe ni rumo, nune kira nata teba goro. Nete chumujia kumbu ye Cristiano Ronaldo. Oshegeira. Messi na jani baba kube mipira, World Cup ne zigana Mbappe wano. World Cup ya Ghana kulasti, Argentina ne chituwala. Ne Mbappe ya sigara muka. Oshegeira. Kati yako teba loza wana imbo vanso bora banange. Mbappe kubintu ya social media, atenze ndiadi working. Sazi nongizo kuloza mbo limu kunafuya. Na hii jengendo fubu tukatomanyi iyo. Na andi vila lamu. Tegila katiba nsobola wana. Teba li nsobola. Teba damu kweli biyame. Teba li nsobola. Echo uba chima hii teba nsobola. Bizo kubabi abadde bibi. Kuruna kuoro. Nebe wei inge muba gambo na abaddewe miyake emeka. Shazi koze miyake emeka. Shio ya ngezo kwati yafu nyebantu. Obabe mwari musubira. Ngaba la sitia. Nimu abadde mwa abantu. Aba kuwa muhimbi nga munafu. Mwani gambe ya jikubye. Singara ni mdua liyoko drip. Oche gira. Omuhimbi wa mulalanga ya afunya wa bantu. Yani wata liwa nunga yugira na mwe. Oche gira. Extras yani wata zikula. Mwino kwe inge vitu vinyo. Chijene muku yimba. Mbuna yimba nyo. E vitu vinyo bi making wa muhimbi. Oche gira. Focus. Obuganzi. Ya mwini mwanuga wa yimba nyo. Nenga taina buganzi. Oche gira. Nga yimba. Zawa yimbi ya bansingo yimba banji. Nenga tiba ina buganzi. Chochirala. Zabantu banji agala yesukati nabaddeka lilonga wajudde nembere mukono nga wajudde sho yange netagataga muye tirugogo naida nga mulimu abantu ochegera kati bambi tebasubira abantu abombu bansobola ya mali nga tugala sawe byange badempisa mu bya mu bade magala kuli ya chenji va wange nikati nebyange mbise wati mbiteke yo tegeruya walu rema yamba ka drop ka sho yange. Nenda ba blogu munga atemiemu wanuwala angira show. Na ateka yu wanonga imbo ribaru awi. Echegira. Nibate munga, bajia kosebo wanu, iwali show. Nibate kayu kubulio bulala. That means te bagari za vantu wabu. Bagambi, bagambi. Kuhincha, ndika yunga. Kukatikomu, kuingira mutuwaru gumu. Kufriday, ndidi Antoni mchisawu, kuingira mutuwaru gumu. Ku Saturday ndi ku university ino kuingira mutwalo gumu dozo uli rani mukutalaga Uganda yonna na yalangirira extras no mulala yina uli anga asobola bagende mu bivuve na babitegeke batambuli atenga babiyetegekede simu na afunye promoter otegeera then ku Sunday ngenda ku Maria Frembara ku Maria Frema saka kwemvao ndi anenga lozisi wasana ngira kuwa mukusenge watuwaze ni kasenti eh watuwaze kasenti uwa hilo video gaya video kati wakule simu kati za mbao kati right now uliyo mwari mkuzza yone bie mabiga na maziga vaga kumeza pakenda kuzza ulichimwe na yema ya teli agenda kumbrekinga teli mtu agenda ebuza mreke atiemba dembuza awandi agada kutawa remu extra Batu badama uri. Nange jala nyo mutambule nange. Na ye banji badi batambula nange nenga tebambuza. Na nange basanga busanga. La baba de mawaya mafuta ke bakulimba. Basanga bade basanga yo na era omuntu azze okutwala yo alaga abantu okuwanguzi.
watu inatambula fe naba na mauli mwizo kwa mwenye zaliro nimbe itaga kasazi nwenye message jema jagalo yisa wena ninafuna mwe malaya karangu kutegena ya mani ate kwa habili murumu tugenda no tugenda genda mbali mbali sisi ya mani mwe wali kujia suko demu wikielo encha encha tuli ka, kayunga kayunga ku Friday tuli jantonde ku Saturday tuli mbarara ku Sunday tuli Masaka Maria Fulo ku kwa habili murumu the other week tuli ku mbali sisi atinze ndoza biye bigambo byankansu bire ni mulala agenda kwetu kunkubira simu bako cyo nyinyonyora non so akarango kangeze ko keza ko kabera tomorrow you are going to see kayunga entertaining the arrivals the fans ni wo kutereza yama on tomorrow on Friday you will be in ini Antonio in the stadium mujiza doing what entertaining the arrival Saturday same ni barala as university in Sunday ni on the other still the following day yes Maria Maria Flo to entertain the arrival yeah man Maria Flo then the other week on 21st still I will represent in Bali. Okay. So I'm calling everyone to come. We enjoy it as you came. And you go. But this time around, come in full number. What are the essences of these extra shows? What is the essence? what is the meaning of essence? The intention of doing the show to show muscle, to show power.